Okay, tuli kuyoka na lifestyle. Mwe bale nyoka ngamtu gomeria tuli wa David Utalo. Eranga ndiye pastor owo mulembe kuno. Kwaliza data wanga. Pastor owo mulembe kuno. Wali wali kongo jeko. Usikile kapona ni karono njio nga kwari na ye. Kati salarimu merachi. Bulibwa bwa umula na amire dagala liyemu. Na ramukaka mba doktora wa uliriza. Supachaja nyande nyo. Mama wa nyande nyo. Bulibwa amire dagala na umula. Babu leonji nyo. Okay. Itakaza mzuhuri utamire dagala. Na kuumula. Chukusayo wale bangali ya mala ngatamire dagala. Na wenga. Ategera bulungi. Mwongero musabira. Obaka ugoizo kuweleza abantu nga gwe. Bantu kusonga. Kusonga ya kati. Umusabira. Yetaga sala. Onakulabi na kukabile zise. Nakulabi wa mwana wa president Basare. Basare zoba zifuna bati abantu. Yaja na asaba. Kuno somererio pia nyo. Mase. Mase school pia nyo. Kusinzira kuchoko kuleta wa abana okuwa basari school. Buli muntu aje si osobola kujja ne tutesa kuba somero ddungi nnyo tuyitadde ku mulembe lwa bazungu. Neyanziza nnyo namba okunjogerangako. Nsima kama abawo mukisa wale n'akayimba kanga akapya bakayita Katonda. Kagama anya tutemera makubo Katonda tujja kendwadde Katonda dagala lya balwadde kagama ku nsaba abantu bamanye guno omwaka omupya Katonda abatemera amakubo muli nyo Yesu Kristo Munazareti. Amen. Oye Pastor Bukembe bwato onyone kusonga nze tuwale okusoya David Utalo wetusinzidde okubanga tulisiganya.